Ismah Olaxess, Ismah Olaxess jaja ichuri, president waba blogger mugwanga eria Uganda esawa zino chimulide, onogai chimulide, kubanga wenjo gede rakati, aba company ya Home Connect Properties Uganda Limited, basa zizamu contract ye nga brand ambassador wawe. Ismah yabade brand ambassador owa company ya Home Connect Properties Uganda, era esawa zino contract ye bajisazizamu owa bajitaminate nze. Esonga lwaki bataminate nze contract ye oluvanyuma lwa bomu okubwatukira mu kibuga Kampala police yavayo nekola report nebaga mati ba suicide bombers babadde basiramu era list ya manya mwagiraba era no Ismah yagenda kumkutugwe ogwa Facebook na recordinga ka video nikagenda viral nga gamati bana basajja batuju abawa magezi we bana abazemo okutulisa bomu bazitulisize mu churches Yagama ati abatuju bebana abazemu okutulisa bomu bagende mu churches mwebaba bazitulisiza wabula company ya Home Connect Properties bebawulide bino ebigambo bya Ismah bya yogede nga brand ambassador wawe techaba isiza bulungi bagambye nti ono asobola kusula brand yawe asobola kusula company yawe era nabwo basinzide ne bagamba nti okuvane lero tochali brand ambassador wafe era ne kiwandiko bakifulumiza nga kiraga nti ono contract ye baji terminate nze ya Ismah. Era bagamba nti tebasobola kudilinga na criminal minded social media influencer. Nti tebasobola kudilinga naye era yesonga lwaki bagamba nti contract tuji terminate nze gwe tochali ambassador wafe tochasobola kutwala mirimu mu maso. Kampani yafe osobola kujisula ba customer bafe basobola kutudukako olwebi biwayogedde oluvanyuma lwa bana Uganda okufiirwa abantu baabwe abamu bavudeo n'ebisago by'amaanyi mu kifo ky'okuvaayo kugumya bana Uganda gwe oyogera bigambo bitakwatagana oba oyogera ebigambo ebitalina magezi ebitasobola kuzimba era isonga lwaki contract ye bagitaminate nze eya Ismah Olaxess era esawa zino wenjogerera tachali brand ambassador wa kampuni ya Home Connect Properties Uganda Limited. Esongazo bwezi wezichali tova ako kumkutu the buzz yuji guatana baku subscribinga onyigene ukadeka notification osuloku wango funa updates zona. Nawe alina opinion yo genda mcomment section o commentinge kusonga nga weziri. Amanya MC Morio gwe muyimbi ngoyagala tukuandikira kayimba obango ina kayimba ko oyagala tukongere mko relix. Mkubila kusimu yange 0708-214875 tusobola kubanga tutambuza ekintu kino. Era nawe boboli yengo lina business yo. Oyagala kulanga nafe wano kuthe buzz yuji. Era chobo kula chechimu. Mkubila kukasimu kangako tusobola kubanga tukuatagana brand yo. Tujipromotinge. Jotunda bantu basobola kubanga bamanya chichi jotunda kukasente akasamsam. The buzz yuji with the number one edutainment channel.